Bannamateeka b'abantu abataano abakwatibwa gye buvuddeko nga ababakwata babalumiriza nti bebeenyigira mu kkobaane ery'obulumbaganyi obwakolebwa ku General Edward Katumba Wamala omwafiira muwala we wamu ne ddereeva we baddukidde mu kkooti ya Uganda enkulu nga bagisaba ekkirize eragire mangu abakulu ab'ebyokwerinda baleeta abantu baabwe mu mbuga ez'amateeka. Bannamateeka bano okuva mu kampuni ya Wameli and Company Advocates baagala amyuka saba polisi wa Uganda Paulo Lokechi akulira ebyokunoonyereza ku buzzi bw'emisango ekireka wamu n'abakulu ku kitebe eky'abambega b'amagye ekya Semwayi baleeta abantu baabwe bano mu kkooti nga bano kwe kuli Kamada Walusimbi amanyiddwa ennyo nga Mudinka oba Ogema, Muhammad Kaguguba amanyiddwa nga Bafumoya, Sirimani Kisambira amanyiddwa nga Mukwasi, Hussein Wahabu Lubwama amanyiddwa nga Christopher Kinene, Mustafa Kawa wa Ramadhani amanyiddwa nga Musa oba Amini, Saako Kumaru Saidi ne Serwada Idris amanyiddwa nga Swakibu oba Juma Tata Umaru babaleete mu kkooti nga balamu oba bafu. Munnamateeka Francis Nyakojo akubye ebirayo mu kusaba kwabwe kuno agamba nti abantu baabwe bano bakwatibwa wakati w'ennaku z'omwezi 24 n'ennaku z'omwezi 2 omwezi guno bano bagiwa mu maka gaabwe Kawanda, Emaganjo, Emuyenga, wamune na Muwongo mu Kampala, Saake wa Kisonga ababa kwata basirikale ba polisi n'ab'ebyokwerinda abalala abali mu ngoye ez'abantu ba bulijjo nga era bali babagalidde n'emmundu. Munnamateeka Francis Nyakojo ngera mulwanirizi wa dembe ly'obuntu agamba nti abantu baabwe mu kubakwata basikambula busikambula mu ngeri esinga okuba ey'obukambwe ne babakuba era ne babagunda mu mmotoka ezaali zabalindiridde edda nga bano babakwata wamu n'abantu ab'omu maka gaabwe ne batwalibwa mu bifo ebitamanyiddwa. Wabula oluvannyuma lw'okutegeerako nti abantu baabwe bano bali ku kitebe ky'abambega ekyekireka bano baagezaako okulaba nga batuukayo okulaba ku bantu baabwe bano okwogerako nabo naye nga bano tebaabafuna kusalawo okwekubira enduulu mu kkooti. Okusinziira ku munnamateeka Nyakojo abantu baabwe babadde mu busibe okusukka essaawa 48 eziragirwa mu mateeka awatali kubakkiriza kulaba bannamateeka baabwe, awatali kubakkiriza kulaba baluganda lwabwe era awatali kubakkiriza kulaba basawo baabwe, ekintu ekivvoolera ddala ssemateeka wa Uganda. Amyuka Registrar Kooti omusango guno agwadde omulamuzi Philip Odochi era yajja okulangirira lw'anaaguwulira. Ab'ebyokwerinda bagamba nti bano abaakwatibwa ting'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omukaaga beenyigira mu lukwe olw'okugezaako okutemula General Edward Katumba Wamala era nti nga mbulumbaganyi buno mwe battira muwala we Brenda Nantongo Wamala wamu ne ddereeva we Haruna Kayondo bwe baasasira emmotoka bano bonna gye baalimu amasasi mu bitundu by'ekisaasi. Okusinziira kwa lipoota entongole za polisi ya Uganda bano abateeberezebwa okwenyigira okukola mu obulumbaganyi ku General Edward Katumba Wamala era balina akakwate ku ttemu eryakolebwa kwandu Felix Kaweesi eyayogereranga polisi ya kuno Saako Munnamagye Meeja Muhammad Kiggundu. Abantu babiri okuli Haji Yusuf Nyanzi na Hussein Ismail Serubula nga bagoba ba boda boda era nga omu mutuuze we Nakwadde Bulenga baasimbibwa mu kkooti ne basindikibwa kwa limanda mu kkomera ekitalya ku byekuusa ku bulumbaganyi obwakolebwa ku General Edward Katumba Wamala. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku byamakomera kikawangamudde bwe kitegeezezza nti obulwadde lumiima mawugwe bweyongedde ennyo mu makomera nga olutuukidde olwaleero ng'abantu ab'ekitongole kino 1438 be bali mu kutoba n'ekirwadde kino mu kitongole eky'ebyamakomera. Ku bantu bano 1438 abali mu kumeggana n'obulwadde obwa kolona kuliko abasibe 1238 abasirikale abakuuma abasibe 1117 so nga ba 31 baluganda lw'abasirikale mu makomera ag'enjawulo. Bw'abadde ng'ayogerako eri bannamawulire ku kitebe kya poliisi ekikulu e Naggulu Ssekamwa w'ekitongole eky'ebyamakomera Frank Baine Mayanja ategeezezza nti newandibadde nga basoomoozeddwa nnyo naye basobodde okujjanjaba abasibe ne bawona era ng'abasibe 1301 be baakasimattuka ekirwadde kino nga kaakano bali mu mbeera nnungi. Baina ategeezezza nti abantu babiri bokka be baakafa ekirwadde lumiima mawugwe mu makomera ng'omu ku bano yali musibe ate omulala yali mukozi mu kitongole ky'ebyamakomera. Awabadde beebuuza kirabika ab'amakomera tebavaayo bulungi kutunnyonnyola biki ebikwata COVID mu makomera abo be batafaayo kuwuliriza bye tuteera okwogera kubanga lwe nzijja wano njogera ku COVID namba biki bye tutaddeko oba tukoze tutya ne wano ne tulaga amalwaliro gaffe ag'enjawulo ag'abasibi
ngaba abada abarwadde gibajanja birwamu era babadde ngabawoneramu n'abakyali yabo 11. So ekirwadde kya COVID gye kiri mu makomera naye tukijanjaba nga tukwatira wamu ne ministry y'ebyobulamu. Frank Abaine ategeezezza era mu ngeri y'emu nti awakanyiza okusaba kw'abantu okuzze kukolebwa nti ekitongole eky'ebyamakomera kikkiriza abasibe abeetaaga okujjanjabirwa emitala w'amayanja basibwe ku nnyonyi batwalibwe ebweru bajjanjabibwe oluvannyuma lw'omusibe Christopher Obey okufiira mu kkomera ssabbiiti ewedde. Frank Abaine Mayanja ategeezezza nti amateeka agafuga abasibe wano mu Uganda tegakkiriza musibe kufuluma Uganda kubanga ata abatakyali musibe. Kuitawo ebyaffe eby'amateeka ebitufuga tetulina buyinza obukkiriza omusibe kuba nti atwalibwa ebweru w'eggwanga kubanga oli ne bw'abeera mu ddwaliro asigala musibe naye simanye oba abakulira ekitongole ekyamakomera baba basigazza obuyinza ng'oli ali bweru w'eggwanga kubanga abalina okuba nti security y'omulwadde omusibe eri esigala mu mikono gy'ekitongole ekyamakomera. So bwe kunaabaawo enjawulo era tekubangawo case nti omusibe atwaliddwa ebweru w'eggwanga naye ekirungi tulina paalamenti empya ennungi bwe tunaaba tufunye amateeka amapya tujja kukola nga bwe kyetaagisa naye amateeka ge tulina nga bwe mugalaba wano gonagana wano galunga nga bulungi. Gavumenti ya Uganda eragidde kampuni ezaali zitwala abantu ebweru naye ne ziwandukululwa ziddiza abaali bagenda ebweru paasipooti zaabwe awatali ekyo bannayuganda baakusibwa. Kampuni 8 ezibadde zitwala abantu emitala w'amayanja okukola okuli Middle East Consultants Limited, Rider Uganda Limited, Alu Said Limited, Eagle Limited, Forbes Enterprises, Top Notch Recruitment, Fly International Jobs ne Sahara Limited zaayimirizibwa kubigambibwa nti ziragajjalira ababa bagenzi okwetaba ababagenda ne zeetaba mu kikukusa bantu n'ebirala bingi ebibadde bikolebwa nga si by'amateeka. Agnes Igoye, omukungu mu minisitule y'ensonga ez'omunda avunaanyizibwa ku nsonga z'abakukusibwa ategeezezza nti abantu abawerako bakyemulugunyiza kampuni zino olw'okujojobya bannansi n'agamba nti kino kibawadde amaanyi okwongera okunoonyereza ku nkola eya kampuni zino. Kati waliyo abamu temukyayagala kugenda naye nga amakampuni babaggyeeko passport zammwe babajeko ID ne bagana kupaka msasilo ba sente kati aba amakampuni oba muntu yenayina inako passport ajina mu buchamu kubanga amateeka gagamba aga passport bu passport ya government kati omuntu baba ina passport yo nga taina permission tateka kubana yo tujagoberero oyo yenayina ainachi passport yo. Igoye mungeri yemu ategeezezza nti ababanje ensimbi zonna okuva eri kampuni ezaawandukuluddwa basaanidde basasulwe bunnambiro nga bakozesa lisiiti ezaali zaabaweebwa nga basasula. Buli kampuni tuteko ssente kampuni bw'egaana okuzisasula ate nga teziri mu mateeka genda ewa poliisi jangu n'ennamba eyo ne faile eyo tukuwe assistance tulabe nti no justice is done. Ebyo nga bikyali awo abantu 42 nga bannansi ba Eritrea bakwatiddwa poliisi ebusia ku nsalo ya Uganda ne Kenya bwabadde bagezaako okwesogga Uganda. Jacob Siminyu nga mwogezi wa ministry y'ensonga ez'omunda ategeezezza bannamawulire ku kitebe kya poliisi ekikulu e Naguru nti abakwate gavumenti ekola ekisoboka okubazza mu nsi gye baavudde wabula nga buli mukwate waakutanzibwa dola za Amerika 20 mu zaawano z'ensimbi ng'emitwalo 712 ku buli mukwate ate ngeno ngase esasulwa buli lunaku okusinziira ku mateeka agafuga Uganda. Olunaku lw'eggulo tebusia twakoze operation ne tukwata abantu abasangiddwa mu ggwanga nga tebalina biwandiiko 42 nga twabo bagezaako bateekateeka kulaba nga bajjuza ebiwandiiko bye bateekeddwa okujjuza 7 sindibwe mateeka era kati bazibonna bali ku boda era polisi yaffe n'aba immigration oba processing tukubira omulanga abantu bonna abali mu ggwanga temuteekeddwa okubeeramu mu mateeka. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kampuni za simu teziteekeddwa kukola nga banka nga munnamateeka Judy Mbabaali bw'annyonnyola.
eteka ya Uganda terikiriza ama kampuni gamba simu katugambe MTN, Airtel uvani kampani ya simu endala yonna okutandika okukola omulimu ogufaanana ng'ogwazi banka ogw'okuyisa sente ku masimu gaazo ne zefuula banka abantu ne beewola abantu ne bajjayo sente abantu ne baweereza sente ekyo tekikkirizibwa mu tteeka lya Uganda emikutu gino gikkirizibwa okukolawo kampuni endala esobola okukola omulimu ogwo kubanga zo si banka wabula kampuni za byampuliziganya. Abamu ku babaka ba parliament baagala gavumenti eriirire abooluganda lw'abasawo bonna mu Uganda abafudde ekirwadde lumiima mawuggwe nga baakifuna wakati mu kutaasa obulamu bw'abannansi abakwatiddwa ekirwadde kino. Bana bakulembeddwamu mbaka wa Kibuku Abad Kinobere mu lukungaana lw'abannamawulire lwe batuuzizza ku parliament mu Kampala banyonyodde nti abasawo okuwaayo obulamu bwabwe okujjanjaba ekirwadde kino kubeera kutunda mwoyo ng'enkoko emire ensanafu so nga n'abo abafudde ekirwadde kino oluusi kiva ku butabana bikozesebwa mu kujjanjaba abalwadde ne bakomekkereza nga bakwatiddwa ekirwadde kino oluusi ne kibatta. Tulina abasawo abo abatufuddeko bangi bwe twogerera mu ssaawa zino namba y'abasawo efudde banansi balinga mu ataano badoctors namba nayo nene tugamba nti omusawo aba afudde ng'abadde akola mulimu egavumenti eberenge emuliirira emusasula kubanga aba afiridde ku mulimu mu kirwadde kino ekya covid kijja kukwongera okuwa bannaabwe amaanyi okukola kubanga ajja kugamba nti munaafu eyafa ng'akola famire ye baakola ki bagirabirira era gavumenti yagiyiriza n'omusawo waafa ne bamuziika ng'omuntu wa bulijjo n'akoma awo ne bagamba mu processing kasente ke yali akoledde kimalamu basigadde amaanyi. Bano era baagala gavumenti abasawo abali mu gw'okujjanjaba abalwadde abalumiima mawuggwe ensako yaabwe egibawenga mu budde era gavumenti eteeke n'ebikozesebwa mu malwaliro kitaasa abasawo bano okukwatibwa ekirwadde olw'obutabeera na bikozesebwa. Ababaka bano era bawadde gavumenti amagezi erangirira amalwaliro g'amagye okuli ery'ebbombo n'ery'embuya nti ge malwaliro agaba gajjanjabirwamu abasawo abakwatiddwa ekirwadde ekya kolona ate era gavumenti eteekewo ennyonyi za poliisi n'amagye ez'helikopita zitambuzenga abasawo bano okuva mu bitundu obulwadde gye bubakwatiddwe batwaliwe mu malwaliro ago kubanga bangi bafiiridde mu kkubo nga bajjibwa mu bitundu ebyesudde ne Kampala mu mmotoka. Bateekewo ko chopa chopa tulaba wano nga zigenda nga zino n'abantu ab'enjawulo zibaleeta amalwaliro ga private aga naye ate omusawo afunye ekirwadde ng'ali ku mulimu n'abasobola okubanga babanona ne babateeka mu malwaliro ago ne bafuna obujjanjabi kijja kwongera abannaabwe okufuna amaanyi bagambe nti kumbe naffe gavumenti etufaako era etumanyi so eyo motivation gye twogerako kati gavumenti etekewo emergency team nga task force enatunuulira nsonga z'abasawo zokka zino task force endala eziriwo ziri general netunuulira muyina PPE simanyi ki. Ababaka bano nga n'abasinga ku bo ba kibiina ekiri mu buyinza eky'NRM bwe kituuse ku ngeri ensimbi ezeziyisibwa okulwanyisa ekirwadde ekya kolona ne ziweebwa ebitongole bya gavumenti gye zisaasaanyizibwamu bagambye nti si ky'ekiseera eky'abannansi okusaba embalirira wabula essira baliteeka ennyo ku ky'okuzzaamu amaanyi abatali kugwakulwanyisa covid abali kugwakulwanyisa covid-19 bakolenye awatali kuboogerera kubanga kiyinza okubamalamu amaanyi. Wabula omubaka wa Nakaseke South munna DP Paulson Luttamuguzi Semakula Kasana ayawukanye ku babaka banne bano n'agamba nti yadde nga bannansi balina okuzzaamu amaanyi abali mu kulwanyisa lumiima mawuggwe naye ate tebalina kwerabira kubabuuza nsimbi eziyisibwa okulwanyisa kolona gye ziraga. Luttamaguzi Semakula ku ky'okuliyirira abooluganda lw'abasawo abafudde ekirwadde ekya kolona agambye nti buli maka waakiri gavumenti yandibadde gawaayo obukadde 10. Tusaba kino abakulu abali mu gavumenti eri bilioni nalyo mukwatira mu biseera bya corona bino eryo likwatibwe liggibweko ne sente ezo accountability organs gavumenti zeyateekawo zikole omulimu gwazo naye nga n'abasawo basasulwa tetwetaaga kuba nti naakyali na arias oba akyabanja sente z'enkadde ng'ate sente weeziri naye okulaba nga tuwa bannaffe bano okuba motivatinga okubazzaamu amaanyi okulaba nti n'obuli omu alwanyisa obulwadde buno obwa corona nga bwe nabagambye okulwanyisa obulwadde bwa corona si kyangu oba ku risiki y'amaanyi nnyo ng'omuntu eyeesimbawo ku kaadi y'NRM mu Kampala Central esaawa yonna oba tomanyi kiki kiddirira. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama
omuddusi w'emisinde mu Uganda Ronald Musagala akutte ekifo kya kuna mu mpaka z'ensi yonna eza Wanda Diamond League ezibadde mu kibuga Stockholm ekya Sweden mu mpaka eza mita 15. Ronald Musagala emisinde gino agiddukidde dakiika 3 sekonda 3:03 n'obuwuzi 9:09 wabula ng'emisinde gijjidde mu kiseera nga yakamala okuteekawo likoda ya Uganda mu mpaka za Diamond League ezabadde mu kibuga Oslo ekya Norway ennaku 3 eziyise mu mita 16. Muna Kenya Timothy Churioti ya wangu demisinde jino ajidu kideda chika 3 nesikonda 3:02 nobuuza 5:03 Ignacio Fontes wa Spain ya kutecha kubiri ate muna Kenya Ronald Kwemoi na kuata cha kusatu. Ronald Musagala ila ya inalikoda ya Uganda mumisinde jamito lukumoru kaga ya teka umu 10:10 na muenda mchibuga Monaco eda chike 3 nesikonda 3:05 5:08 Musagala emisinde jina ajigende dedemu kwete gekira bulungi mizanyo jensi yoneji Olympics ejigenda okubeera Tokyo Japan okuvanga 2:03 omwezi guno mwana avuganyiza misinde ejja mita 15. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.